It is a vital channel, be in the know. Aleni afuse nsonga. Aleni agenda Dubai kola. Na ah, dai. Akatabi kano nakarabi nange nengwe eri neseka ningama. Na ebintu bino. Ebintu ensonga z'ebitima nzibu nnyo. Omukulu omu agamba yamanyi ono mwezi. Naye nasigala nga alemeddeko. Chata gamba anti na ye omubiri gwali gumubanja. We sangane ale ninga gumubanja. Akadambi ako, bangambye ke Dubai. Walaba kubikozezo dormitory. Munyumba mwebasuza abana na ye. Chenebuza. Ngebye Dubai bizibu. Musula murumu nga mulimu abalenzi n'abawala. Ne mweba koto leo echirode chigwako. Vora ba. Inzo vuta nenya areni. Oba na abakulu bano. Chimba nenya ako kwe kuteka wate mbele la ganti no. Chibalu wani rate cha tabu nyo. Badna ye mwave Uganda. Ngamu genze kuyi ya bulamu. Chitegeza Uganda ya liye gani. Ngamu genze kora. Katibuotu keyo. Abamu bazadde bamwe babateeka mwaka sente abamu mweyiya naye toyinza kutuuka eyo ate n'olwanira kantu katono weekati. Kale katugambe Aleni alina gwe weka ogenda mukubira mbaga Dubai era biba byakulyako justi bya justi naye siba abakulu bano ensonga bazifudde nzibu nnyo ne bazifuula serious nnyo ekigenzi wala. So we ran into Chava de Cheta, ne Aleni. Like a Gedio Saga was a Jamuno, no Mutaniko Quin Yola. Muna Gundio, Naokumi, and now we did the one, can't you be all Kumi or Uganda? What several were our young one now have been? No more no Surukumi, you had no more sent no more no Surukumi. Said Jacko, get out of me. Neto inza kuwa mwana muno nusu lukumi. Noloza mbunu. Agenda kuwe ila kuoru lukumi. Paka loli leto lukumi olulala. Aa. Techikolejo. Techikolela dala. Na ye. Kankuwa katambi kanolabi. Wachi. Wachi nduchimu. Uli mwezi. Kula sabuli chimu. Vamula wono. Najanga na ambita. Ngachima ni mwezi. Aga wono. Nangamba edi chimu. I'm so happy to cast them when I'm with Sanz and I'm taking them because I'm going to go in. Go and think. Because so won't go one way. Oba musigala no yomukazi. Oba mumureka. It's up to you. Yeah, omu kumwe bradi. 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 What a bitch to be on. Kanisa kama yasa na kambi na jana amufumita. Wa aliko zeche. Nga lesa amufumita. Jagalo juke. Natuka mani umwa ne mucha. Murindako. Esiwa kuna shabu shakiti chikubulida. Esiwa kunuma. Era Aleni. Aleni, I'm going to go to the house. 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 I'm going
Mulekei. Toinza gamba manyo mukazi gorina atega go bade omukazi wa mlinda go bade obuzibu na ye ne aren sijja ko salamu sango mukintu ki justi ekyo obusiru kyempulide musengaze nakambe no mufumita abasajja obo mukazi ensonga yokulwanira Echa wakati nsonga nafu nyo. Bofu mito omuntu. Oinzo muta ne bakusiba obulamu bwonna. Obanno toli damu kulya ku kya wakati nga bakusibye obulamu bwonna. Kitegeezo obusibudde. Kyokanga ate senga otambudde butambuzi n'ogenda. Echa wakati kiri mu nsi yonna. Ojja kukirya ekiganda ekiki. Mu nsi yonna. Then nawe omukazi. Era omuntu alwanira ensonga z'omukwano. Olaba ng'ensonga z'omukwano zigenda kuyingiza ekkomera z'esonyi. Bw'oba musajja, ojja kumaliriza obadde olwanira mukazi bakusibe mu kkomera mpulira eyo waliyo ebivubuka ebiri ebisiyage. Kati obadde olwanira bijanjaalo kati ate era abayabe bakufubutuka livansi. Kati awo simanyi nti oba walwanidde kufuna omudaali gwo gw'oba ofunye mba sigutegedde. Olaba ensonga z'omukwano zino. Bw'olaba ng'ebintu biyinza okuyingiza ekkomera. Biesonyiwe tewali wochintu chiinza ku dalawo bituka ku byomukwano tokirizanga mukwano kuba mukwano kyagenda we kyange ku mukazi wabendi oba ku musajja wabendi ekinene nnyo ebesaawemu noberanga tolina kyobadde olwanidde naye ng'obulamu bwo bwonna obwononedde mu saawemu olumu n'abamuntu muweza saawa Sawe inzo butawera dakika abiri, dakika asatu, dakika kumi. Na yobu la mubo, buso wolo kufira mukantu waka akatono. Obo kuono nekira mukantu waka akatono ake dakika wezi. So, akata ambikano. Simanyo bachibecha kuyiga. Na yekubane banjina feo wa waganda bafe. Mbeda jibakoleramu na yo nzivo. Nzivo nyo. Na ye chemba saba senga mba mutu semu situation inge. Amagezi genandi kuwade. Kuba cheka kasa kumwenate wali ajia kumuwasa. Mwena mba mnyumiduamu ne alinawa nyumiduamu. Mweso nyue mweso nyue ogende kuchidako. Che nyinzanzo kuwa. Ya divaizi yokaje nyinzo kuwa. Ndi. Omusajone ya imba akayimba. Ziza bafana friendly match. Jivalenga friendly match. Friendly match ye guanoda kuchidako. Temu dawa teko jira yobiso nyo. Nga mlinga baka manti bako wa jira aleni. Haichine chifuboka chikubomu wala. Oyogo kubasenga mwanyoko. Chachisiru nyecho chiyakozo msajyo. Okuba akuba omukazi orokuba. Yeba seko no omulala. Wamusanze mberera. Wamusanze mberera. Obago wabade mberera. Kitegeeza wagenda okumweba kakonga wali abamweba kakedda senga bonna bali bamukuba musanja wandibadde webaze kuki
Tuleme nye ate kwevu za magezi mu nsongazi. Nsongazi no. Chimanyi. Omukwano olusi omutima gukutwala process no utwalanga ensonga enkulu ennyo. Nenze simanyi Katonda we yantonda eyo wange ensonga nafu nnyo. Eba nsonga nafu sibe ebizibu byennyinza okuba nabyo nti nina ekizibu ky'omukwano. Sibangako na kizibu kya mukwano. Omukwano we gubaawo gubeewo we guba kugenze gugende aizuru. Ng'olaba ekiddako ekikulu kya byonna obulamu obubeezezzaawo otya. Okudda ku mutendera oguddako. Toyinza kusalawo bulamu bwo. Kubudistroyingira ku nsonga za dakiika abiri, dakiika asatu. Sikiraba munnyo makulu. Naye gwe ali eyo ku final channel. Osobola okumpa endowooza yo. Ku kintu ekyo. Gwe okirabye otya. It is the final channel. Be in the know. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256. Bakafulu b'okkuba ebifaananyi. Wamu neke Garden Grove College, esomero ery'omulembe wa S1-S5, osobola beetaaga n'obanoonyaako mu ngeri yonna ng'ebyensoma bizzeemu. Oza siina nnyo mawulire gasukkaawo, mbadde siri kiriya, naye kyekyo gwe mpa endowooza yo ku ki ekiba kigenda mu maaso awo. Allen akola atya? Sibukadi? Naye mumbulire abakulu bano kye baba bakola bana abisoma ku da final channel betereze mungeri emu obendala ilize final channel bine no navayo muchalo yes the sida muchalo no navayo muchalo nebo ekologa no sida muchalo no don sasusa ott vio sabe vira la mbikua yes mobile romanes ya taxi siri natamos de bigere Sile queen ne wange doja Sokuda muchalo na gana Engeri jo meketa sende Onon kube chituli munsawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo Rachi Wafunye na malala Batari na sende dadi ya donati Watisapo ngovieko Facebook kuto yaka la mbeko Yoka wenku wako Kumako bato yaka la ndieko Olimuzibu nyo Tukola na yo yaka lorie nyo Yenko lazime nyanyo Okuweze chikumi nduya nanyo Ogutete igwayero Gota vamo go guanta manyo Sile queen olimba nyo Nimbi demia kukula vinyo Mubutufu gukoye Buminkiri zanga yontuse Kuko mwambu kirali damuchalo Na yembuse Navayo muchalo Yes, the sida muchalo No, navayo muchalo Nebo ekologia the sida muchalo No, don't sasusa OTT Vyonsa bevira lambikua Yes, mobile romanes ya taxi Siri na kambu zebikere Wabula ndavye Sile queen inzo ndamye Onsa suza bulichimo, onsa suza TV Onsa suza ya kana mazi Onatela na kusa suza bulamu Echintu chonga chivulamu Obafu no mulala achivemu Guo chito chivemu Baka ambatoli na waka Ochusa chuse miaka Sile queen olimuka Neva kubendulu kwe totere muka Mutimo gumienyo Iram kulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo Kati tusulira na maruma Havana jeche chivaruma Neboda mbuka chivaruwa Uwa kwe echoto chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu wanja Mwana Ujaka lakunzi za muchalo kwe Navayo muchalo Yes, the sida muchalo No, navayo muchalo Nebo ekologia the sida muchalo No, don sasusa OTT Vyonsa bevira lambikua Yes, mobile romanes ya taxi Siri na kambu zebikere Sile queen ne wange doja Sokuda muchalo na gana Engeri jo meketa sende Onon kube chituli munsawo Okira kempoza Bulichenko lo yaka lo musolo Rachi Wafunye na malala Batari na sende dadi ya donati Watisapo ngovieko Facebook kuto yaka la mbeko Choka wenku wako Kumako bato yaka la ndieko Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo Jenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya nanyo Ogutete igwayero, gota vamo go guanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbi demia kukula vinyo Mubutufu gukoye, buminkiri zanga yontuse Kuko mwambu kirali damuchalo, na yembuse Navayo muchalo, yes, the sida muchalo, no Navayo muchalo, nebo ekologia the sida muchalo, no Don sasusa OTT, vyonsa bevira lambikua
Yes, mobile romanes ya taxi, siri na tambu zebi gere. Danelo nkulukuta, nize mokopu mani nkalamata. Kanombaila we sendanu siye ya kakoze, na kekolende.